Yes, live PROJOURN media, latest news and updates. Essaawa zino nga tuba tuyingiddewo okuba nga tukuwa amawulire. Omwana ayimba akayimba akamanyiddwa nti okuzaala kujagaana era nga essanyu ate eribuganye amaka ag'omubaka Francis Zaake Butebi kw'otadde ne mukyala we amanyiddwa nga Bridget Namirembe Zaake oluvannyuma ate olw'abaana ababiri okuba nga ate baniriza omwana ow'obuwala. Omwana ono bamutumye LC erye linnya lye bamutumye era nga abantu bano bavuddeyo ku mikutu gyabwe egya Facebook ne babanga bebaziza omutonzi okusobola okubanga yabasobozesezza okubanga ate omukyala azaala bulungi nnyo nga tafunye buzibu ate era n'okubanga omwana waabwe ate bamuzadde 1st January olunaku olusooka. Bamuzadde onaku olusooka mu mwezi guno ogwa January 2024. So omukyala Bridget Zaake yeebazizza bbaawe omuyirawo omubiri n'okubanga asobodde okubanga buli kimu akirabirira bulungi nnyo. So my statement here by the way, introducing the newest member of our family, LC Zaake. She arrived just in time to make our new year even more special. Our hearts are overflowing with love, gratitude. Welcome to the world, little LC Mzoganyi. Ensonga bwe zityo bwe ziri naye nga ku PROJOURN media teweerabira okusubscribinga n'okulikinga ate tweyongereyo.